Allah cha agamba ndi kuli ya ahal kafir. Ila Allah nagam surati Imran sura ya kusatu aya chinana mutanu. Nagatu wa mayyabu tagi ghaila l-islama dina. Omuntu nye nano nyawe chidala. Echitalibu silamu. Fala yukubala minu huu. Echo katonita genda kuchibala. Kwa katonita atugambe mubele chino. Mubele ba silamu. Chokamwe mugenze wa sitani. Naka wane lo sitani akawate eredeo. Muka timbe nekubizi imbevi ya mwevi ya masinzoga. Mwentikastola wa akawane lo kanu. Kanu. Sitani ya gama njaba baba maso. Mbave mabega. Mbave kumukono guwa kono. No guwa dio. Ero mtu wakuba buwati. Chitegede. Buwa kuba akawane lo kanu. Kawane lo ka sitani. Gwe msalaba. Kachenja gade mche chino. Nti. Ndi abantu abo yabagamba kuli ya ahlul kafiruni bagambe abange abakafiri bima ana abatali basilamu katuje mu Luganda bima ana abajemu abatali bagonvu eri mateka ga Katonda mbalamusiza nnyo mulinya lya Yesu erinnye risinga amanyagona wansi we guru twagala kwebaza omutonzi waffe kubanga yika yatuyamba kubera abalamu oyo yatutonda yatulina ko obuyinza kyovula ba ebyawandiika bigamba tembatyanga abo abatta omubiri kale tebalina buyinza ku mwoyo. So njagala okubebaza mwena abatufollowinga ku The Christian Research Desk ku YouTube atera ku The Christian Research Desk ku TikTok mukama abawo omukisa. Bamaseeka namwe mbwebaza omulimu gwe mukola ogw'okusaasaanya obulimba. Omanyi ogwo nagwo mulimu. Omulimu gw'okusaasaanya obulimba nagwo mulimu. So tubebaza naye kinonja kukibagamba. You can lie all people at a time, but you cannot lie people all the time. Osobola kulimba abantu bonna ekiseera naye tusobola kulimba abantu bonna ekiseera kyonna kyovola ba aye gama musadala isla wa qul jaa ala haqq wa zaaka libatul inna libatul kana zahuqa ntigamba ngati amazima gazze nebugwawo obulimba ebintu biri bibiri. Mumisoma jino jetukola, nabagamba mikono ya fabaisa, mwewamwe chizibuti, teri kuhitibwa, teri virabo, kwa afena foro chibaita ministry gifts, waliyo chibaita gifts of the Holy Spirit, waliyo chibaita calling, eneo feje vili, atewa mwetebili iyo, mwurumu mutandike bintu bino, uruso uli debu sungu, urusi enjale kuruma, nunga kutandiko kule bintu bino. Kati ntero bagama nti ebintu byemuyigiriza nga tonnaba kubita nawe biwulirizeemu obuuze nti ebintu byengenda okuta bino binaakola sensi mu bantu gaabo abagenda okubiwulira kyovola baffe enjawulo gye tulina nti kizibu nnyo kyovola mubonaabona nnyo ne videos zaffe kubanga nti nze ndeeta ekintu nga tolina bw'ogenda kukiyita kyokka ate mmwe bamaseeka bwe mujja zonna mujja zonna nga mujja temwerekeddeeyo. Yesu nga lwaki mukola ensobi nyingi nga ngero bwagamba temulufulube lw'ebigambo temubula kusobya kati mukola ensobi nyingi bigambo bimwogera naye ekyo tekibeeyinuza ttama kubanga wetuli tugenda kubayamba ekisooka seeka kozi statement egamba kasooka entereze byannyonnyodde byayogedde mu Bayibuli byatategeera agenze n'agamba nti akabonero k'omusaalaba kabonero ka sitaani obwo bulimba kye kisooka era seeka nkwewaza okwogera ng'ebigambo eby'obulimba bifaananako bwe bityo ez'ensobi temuddangamu kuzikola kubanga guno omulembe gwe tulimu gw'abantu bayivu nkiddamu mu Qur'ani yonna sura 10:14 aya kakaga 2:3 juzo 3 ne Bayibuli ebitabo 6:6 endagaano enkada 3 mwene endagaano empya bitabo 2:7 teri kiwandiiko kyonna kigamba nti omusaalaba kabonero ka sitaani wabula nze mmanyi nti ekikwogeza ekyo kubanga ononya attention y'abasiraamu kubanga abagamba ndi omusaalaba kubanga ononya attention sometimes mutuba manyi kwa gwe nyini nyini oyogera no gamba nditeri asinga musiramu kitiwa ku nsi kati awe namanyi lati mwe muli kubitibwa bya ku dunia era kye nabaga nti obusiramu bwa ku nsi mwe nyini nyini musomesa abantu ne mbagamba nti obusiramu mubere basiramu chokade ku nkomero ne mugamba abantu nti ku nkomero wali obulokole amakulu obusiramu bwa ku nsi atobulokole bwa katine ku nkomero. So no wazanze ngamba nti mwandi badde mugamba abantu balokoke okusinga basubiza okuloka ku nkomero ate kati ngamba gamba basiramu ke toyinza sika kasoli no kunkula binyebwa osika kasoli okungula ebijanjalo bobo sika busiramu subira busiramu ate ati musigo obusiramu mugamba abantu nti ku nkomero bagenda babalokole mukagabe balokoke ne ku nkomero bere balokole embeera bwito bwetambula saka
Paulo omutume wa Kristo kubomo ya tukambe bigambo bino. Gwe kasitola bomuntu yenanga avuma omusalaba tegera kino. Bible so bisamba ko lise kisoke mu 18. Tukubanga ekigambo kyo musalaba bwe busirusi we lya bababula. Era gwe kasitola bomuntu nga avuma omusalaba agwita kabonero ka sitani agama mutegwina makulu. Bible egamba nti ekigambo kyo musalaba busirusi we lya bababula. That is the first step. Eyo muntu yabula. Era to tukula bango vuma musaba ngatuma nti wabula. Naye ulira leo ngana rugamba nti na ye ni fabalo kolebwa gemani ga katunda. Kati gwe musilamu to manchyo za nyirako. Ya to tuwa tere tusekano seka na kadi abono. Oli kuchi oli kumpu kuya ya yempolo goma koza nyira. Eri fabalo kolebwa amanyi ga katunda. Naye ate mwerimu ababula busirusiru. Kati bwe tukula bango vuma musaba ngatuma nti wabula olubulo olwewala. Twali tukwata Hoima Road, tugenda Hoima, nawe tusimbude fene Kampala tugenda Hoima, kati oli ku lwema sako tuse mu Lwera, mbogenda Hoima, wabula olubulo olwewala. Bayibuli egeti, naye ekigambo busubusubu eri aba, era gwe kasitola bomuntu ng'avuma aba, aba yabula olubulo olwewala, nga yeetaaga ensuuluulu, yeetaaga embazzi, yeetaaga enkumbi, yeetaaga akambe okumusitulayo eri wansi gye yazibikira. Je yabulira je yagwa wansi mukinya wetaga nsululu kusimwe wabula olubulo olwewala okalekedde omusalaba togutegeera Paulo kyabaga kampuyanga katonotegeera omusalaba guno omusalaba guli mu fomu ya kugatta bwe guti edda abayudaaya baali tebakolagana na bannaggwanga era yene engeri enjiri gye yatuka mbama wanga kubanga Kristo yafiirira abantu bonna. Abayudaaya baali basosola abamawanga nga babalabanga abatali bantu. Naye Bayibuli esomesa bweti tugenze mu kitabo kya Befeso esura 2 olunyiriro 13 kabe kunyiriro 12 nti nga mu biro biri mwali wala ne Kristo mwali muboleddwa mu kika kya Isirayiri era mwali bannaggwanga eri endagaano ez'okusuubiza era nga temulina kusuubira nga temulina Katonda munsi naye kakano mu Kristo Yesu mwabaali ewaledda musembezebwa olw'omusaayi gwa Kristo kubanga ye Yesu gy'emirembe gyaffe eyafuula byombi ekimu n'amenyawo ekisenge ekyali kyawula wakati yafuula byombi kimu era mu Kristo kati tewaliwo munaggwanga tewaliwo muki ffenna tuli kimu kubanga Yesu bwe yafa bw'ati ne bamuteeka ku musaalaba kaali kabonero ka kugatta ng'ali kugatta bano na bano era tuli kimu Kristo. Gwe kennyini nyini nawe okimanyi bino byoyogera obyogera lwannaku na nsaalwa na busungu na sukuti na kinuggu. Gwe kennyini nyini okimanyi tosobola kuba simu k'ogikube Saudi Arabia nga tekuliko kabonero ka kugatta atanga ke k'omusaalaba katogera kikoloti ekyo. Kati njagala otandike olwaleero kale nyiiga bw'oba okuba essimu e Saudi Arabia teka kenjuba tekako omwezi ne munyenyi. Njagala onyiige ogani kati sigera kati bwe mbakube essimu e Makka ng'oli Uganda okube essimu e Dubai ng'oli Uganda teekako mwezi na munyenye nyiiga nnyo ojekako omusaalaba ando omusaalaba mubi gwa sitaani ate kukola ki ku ssimu yo kati obwongo just kutegeera bintu otegeere ebitegeerwa abategeera oleme kulimba bantu kye tubagamba ate nga tujja kwongera obbalabisa ensi ebalabe. Ne Qur'ani yenyine nyine sura ya 5 ganti yajja bala bisaka tugera tujja bala nabageti mumwongere maso okwogera ebintu tugenda bala bisense balabi inti mumwe nonyeza bya mwe tomanyi musalaba kyesonga lwacho oza muno gwa sitani obwa badde bulimba ekyo kubiri esonga yo kubiri atenga nayo nkuru seka agambye mbuno ya ahlal kafirina mbu ya ahlal kafiruna mwe musomera wa kala tunufuba na masomero je twasomera tusobola nyo gama ati no tugogera kubanga mujja genda mugalumbe mugende wachi mwasomeso nono feje twasomera ezinsomite twazikolanga kubanga chewaito limi oluwalabu luine nyo kutabuli nyo kutayina chetegeza kati statement iyo kaji okoze mbuya ahalal kafirun ekyo kifu emirundi mutwaro. Era bwe kutunuya ng'osoma Qur'an ng'owoza mbu Allah yagamba mbu ya ahlal kafirina. Nkusekerera. Kyokka nze siri musiraamu. Olabanza atali musiraamu nsobola okutegeera nti okoze nsomye mu kusoma Qur'an. Ate oloba maseeka abayivu ddala abatambula mu nsi. Abayivu abakulaba ng'oyogera ebintu ebifaananganako bwe bityo.
Ekigambo tekiri ya ahlal kafirun. Ayegamba nti kul ya ayuhal kafirun. Nanti kul ya ahlal kafirun. Ekigambo ahal. Kitegeeza bannannyini. Kati aya bwegamba nti kul ya ahlal kitabi. Gamba nti abange bannannyini kitabu. Aya endala ne musula ya kuna etandika egamba nti ya ahlal kitabi. Abange bannannyini kitabu. Second, لا تقل في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إلى آخر آية. آية مزير من القرآن. نعتان كذا مات يا أهل الكتاب. Second, كتبوا جماعة يا أهل الكافرون. كيف تشوفوا ميروني متوالى ساتو. آية جماعة قل يا أيها الكافرون. كتبوا جماعة قل يا أهل الكافرون. بعنا تي جماعة تي أبان جب نجني بكا بنجني بكافيري. تبيني يو. No meaning. Meaning is. Kade chomu salabo kubanti kari chitundu echiri kukanisa. Baka mwane lakari kukanisa. Chitufu, tewani mtawana, fetumena kumasinzi zoga fe. Kubanga kabone luka kugata. Kabone luka kugata, omuntu wabate mubi, naja na vera na fe. Fetetu cha wabantu tuba agara. Baibule gamantino muagareba neibaziba mwe. Yagala mulira nao ngaba we yagala. Ea tuba agara. Namu abasira munchida mtu bagala kubanga nsere kwagala ikugwa kubwa tovola buchiboko obayitako ate muno buchiboko tuba kubabwa mukwano singa buchiboko teba debwa mukwano singa zija na mbera andala ninjogera bigamba makuru buchiboko bwengu babwa mukwano akuba uwa kuba umba umba abasajja abasira kati gwategata enjuba no enjuba obanye omwezi ne munye ye kumuzikiti akukaleme kubera kabonero ka sitani atoga enti no omusala wake kabonero ka sitani. Waliyo chawandika wacho ne chigamba inti no kuwanga chigambo che mwenye nye no mwezi bwebu siru siru eriaba babula na ye rifaba asura muka gemani ga Allah ya masajja wano mwenye mereji ya rabbi nene ya nabaka mebigambo wino mujemu kilasi mwige Bible getu kubanga chigambo cho bwebu siru siru eriaba babula na ye rifaba lokolewa manjiga katonda mwechiba tesa omwezi ne munyanya kumuzikite chichi mawasone ebintu bya muteeka kumuzikite gwa mwe bitegeza kira makuru you are under darkness omwezi gwanzikiza emunyenye yanzikiza kinegeza you are ruled over you are reigned over you are governed by the powers of darkness muli wansi wa manyi ga kizikiza chovola muteeka wo munyenye na mwezi ebikola ekiro kubanga muli wansi wa manyi ga kizikiza Yesu agati yenze musana gwensi muteeka muteeka ko mwezi na munyenye amakuru muli wansi wa manyi ga kizikiza aya chakulagiro bite ko matemuli basamize ngate mugobera bya basamize kankwe aya Qur'an Second, mwemwe na televizibu, mwemwa wonga mwyo mambo batu kubye. Mwa siramu, hira mananga wa siramu batu kubye. Batu kubye, kamba kube mwemu vileta. Singati weyo gedesani vudeyo kutele zansonga. Katika nkusabu lile yu, nincho kerako. Esulata no msatu aya na mwenda. Ega manti wa innahu huwa rabbu shiar. Inti era mazima dala. Yeye mfuzi we mwenye nene asira. Eyaba wala buaba kafiri jebasi nzanga. Munyenye nene ashira abawala bwa bakafiri je basinzanga eye munyenye je muteka ku mwezi bakafiri be bagisinzanga era namwe muri bakafiri toddamu okuyita omukristayo nti mukafiri gweseka nkulabula ogusembayo nezina wawulirango iso omukristayo mukafiri tochidanga mugwe gubo mulundi gwo gusemba this is the last warning kubanga teri chiwandiko chona mu Qur'ani aya kakaga bibilia asatu mu mukage juzu asatu Esura chikumi kumina nya teri aye gama antino mkulista wa mukafiri. Qur'an esomesa ne gama ina lathina amanu wa lathina hadu wa naswara. Wasabiina aman amana bila wa liyawmi l'akhil. Wa amiru swariha. Falahu majiruhum inda rabbihim wala khafun alihim. Walahum ya hizanun. Katibwe watu ya wasoma Qur'an chikulume. Oza ya ahira l'kafirina. Bifubi yosoma zesome bitufu. Mujemu kilas. Kareke dakantu wako. Aye gamantina abayudaya na abakristayo bebakola eminimu emirungi ne bakiriza katonda nono ku lwenkomerero baine empeera wali mukama wabwe teri mukafiri mukolesetayo ebyo bibozi byo obadde nyo bibozi bitayina makulu
Quran somesam sura ya mwina aya samvu munya egamati yahirifuna billahi maqalu walaqad qalu kalimatul kufra waqafala ba'da islamihim intindebogere chigamo chobukafiri ne bakafuala oluvanyima lwo kusilamuka waqafala ba'da islamihim ne bakafuala oluvanyima lwo kusilamuka ekifulo omuntu omukafiri kusilamuka katugundi ebigambo byoyogera byetegereze ojja kuswala ne wangu bademo temuchaswala obani abaswalira kwa ademo chaswala muswaza muswaza kugema kuti usoma mucho bibintu toira chwali ko sheikh mkamogere linya imamu cheyune yagati no mubaka bo yali afa yageno kuva mu singa tale sewo kabonero ka munyenye na mwezi ku muzikiti byagire no kujanga ne Muhammad yavawo da kandi gwerate chwani ke chikulagiro kande ka ku muzikiti rete chwani kech ngachikati banange be muzime muzikiti mutekeke munyenye no mwezi otegere nti mwabula olumba chena bagaye bantu mwe timu ya mwenafu nyo choka tuja jimeketa tuja kuba you are good at attacking but you are not good at defending kalarefe bemweri jako defense chirikiria atene okulumba tuli bakambwe munyo namwe mukimanyi tubasuza mutunula temu ina mirembe musula mulo tajoswa abali bubi naite muina chakola ngenda bakuba okutuka nga muvudde ku Bible echo chitegerekese bulungi seka na gamba muamani yabta ghaira alislam adina falani kubala mini hu hayogera yina ye yagara muyena anonyo obutali busilamu si bakirizwa kubajali eh kale tewali buzibu na ate nyana kanu kabere mu ngo kategedde Allah si na nyine busilamu kubanga tagama kode busilamu bwange obusilamu dini ya Muhammadi chovola busalamu tebu banga before Muhammad chokati kankwena kana ukategere gendo usome adiani sama thalatha edini zava mugulu kusinza ku busalamu ne njigiriza ku busalamu zili satu aliyahudi wa naswara wa islam buyudaya bukristayo no busalamu kati kiregezo bukristayo no buyudaya no busalamu biri kulevemu adiani sama thalatha kati bino byangu someza bya wagulu ko gendo usome na buli ambu wasoma sanawi nesulo oza nti omuntu yasoma sanawi ayinzo kola statement gaman kuli ya ahlal kafiruna kati ntalizo nokubusa busa bya wasoma kati kangu yambo tegere bino Quran bwebe somesa ku busilamu tegama akoti busilamu bwa Allah era Allah tagama akoti busilamu bwange wabula Quran bwe tibwe somesa gena musura yana musamu yana muenda sote ujurati esura yana muenda aya egena kubera ya 10 na meka aya sura ya 19 aya 17 yana muenda aya 17 ega matino bakwenyumiriza ko gwe Muhammad olwo kubanga basilamuse ne bagoberele dini yo obusilamu dini yani dini ya Muhammad kankuongere package na ye kusulemu esura ino ya 39 aya kambe kuya 12 olabe bulunji egaba bweti eranda gido kubera oluberebere mu basilamu 13 ntigamba ati mazima nze ntya bwembanga njemedde mukama wange ebibonyo obonyo nako olunene 14 gamba inti Allah gwensinza nga tukusa kululwe yekka edini yange obusilamu dini ya Muhammad. Muhammad tumubuza gwe Muhammad obusilamu bwe bawanga bubwo oli muntu toli muntu esura ya 18 aya 10 egama tigamba gwe Muhammad nti mazima nze ndi muntu ngamwe Muhammad obusilamu dini yo oli muntu ngafe katukole tutia tukugoberere esura ya 23 aya 34 egama nti no banange mbagama nti mazima bwe munagoberere omuntu afanana ngamwe dala munaba mufafaganiddwa amakulu edini gye mulimu tewali kirala mugenda kufafaganirwa tofanga gwe katolokose wamma Yesu lye kubo na mazima n'obulamu kiriza Yesu obere n'obulamu obutagwa. God bless you.